Abasajja abakugu b'entalo okuli adumira Uganda Brigadier Paul Lokech n'adumira Abasomali General Daga Badan bebaluka olutalo. Bamanyi bulungi we balina okuyitira n'engeri omulabe gy'ayinza okwerwanako singa bamusiŋŋaana bagimanyi. Kyandibanga ba Alshabab amawulire g'okubalumba baali baagalobye dda. Kubanga tewayita ddakiika ziwera, Amisom n'egguka mu katego ke bakoze. Musange! Emmundu zitandika okuvugana obumalirivu. Nani piga! Piga! Ekifo kino we tuli kirenga kilomita 11 okuva mu kitundu ekitibwa Afgooye. Afgooye kye kibuga ekirala ekyamaanyi Alshabab kyesinga okukozesa. Abamanyi ettalo ettale eryeruweera ekifo kino bwe kifaananako mulimu obusaana bungi amaggwa n'ebiringa ebyo naye ebyo tebiganye Amisom mukola frontline nga bw'olaba bali mu kwolekera. Olw'okuba nti ebibinja bya Uganda byonna ebirwanyi bitegeera okulwanira mu nsiko bulungi, ensiko eri mu Denli ne Afgooye tebagisanze mu buzibu. Ab'ekibinja ekyatirale omuli abakubi b'emizinga n'emmundu endala ez'amaanyi nabo tebassa mukono. Ebiseera ebisinga nga bakozesa obunyonyi obukesi obukuba ebifaananyi by'okumukumu baba bazize dda omulabe w'asinzira okukuba era awo wennyini we boolekeza emizinga, bbomu n'ebirala ebimubunya emiwabo.